ate omusawo Muganda apangisa na musezi nekiri ku mizigo abasomesa batulimba nga batusomesa Twaigo geometry bannaffe ne basoma mpaka Makerere naye kati bebasanyusa ku mikolo ffe ne tusoma Twaigo geometry ntunda ddagala Ganda nawe osula kuno naye kale ddagala Ganda tegali afiridde ddala China w'omusajja wetwalawo ka myungu onoogula liwonya ekigalanga liwonya ekibumba olina ebiku olina ebiteega owa eddagala liwonya buli kimu eddagala liwonya buli kimu yabe wonoga tewali bantu ate kati ngenda ddi bakuzalwa mpaka kubanga temwagala gula ddagala lyange muwoza muli basumba ogenda tugula lwampaka kabiri sizirina kabiri nja kuyobera emigere bw'otagula ddagala lino gw'onomanya ekinakutuukako nze ngenze okomyawo ebigere byange obitwala ojja ndigula nze nentuula eddagala kuva ku makya gatwasoma Twaigo geometry ojja ndigula eriwonya buli kimu ngenda kutera ku momo kati ebyo ebigere obadde otaddemu byaki mujja ndigula lwampaka Musaaga mwalimu gwezikoze tebuliyo ate bakuwalako olina ebisiraani bwekisiraani otodamu okuzinikira ebinyo kumanya mukubire Mukama engalo ez'amaanyi emizigo tegiteredde ate endayira tewaliddamu kubaawo kavuyo konna ku mizigo bonna bagenda kulokoka bagenda kwatulwa kuba nze nsiiba ate njogera bweza anti muteekemu ebikali muyise akapu yenze jjajja Ngolomba ntuuse nengera waliwo ayagala okugaba ebikali wali naye nga bweza bwa Mukasa Saalongo jjajjange yagula ejjembe yagula lyaki ne basaba omwana ne muleta lwaki toli mungoye esaati eryo ani gomanyira olaba ndi bukunya mayembe gawa goyagala okugula muzannye nago wano mugamufune gye muzannyira nago gwoyogera naye omumanyi gwoyogera naye omumanyi gwani gotisetisa twalabalaba dde abasawo gwani atakumanyi nti gwese kiziyivu gwe ogamba eki nsaanisebo tontya wetontiisatiisa nalonda endaga muntu yo gwese kiziyivu toli musawo toli musamize ayi nalabalabadde abasamize nze ne kuno ku mizigo mbayamba buyambi okusulako mbayamba buyambi nsulako lwa Mande oyamani nsobola okukola ekikyamusebe ozanyirako genda ozinira eri amazina go kenaza kuzina emizigo togenda kukyagala lyali liiso luli si kyekyo obuzibu muli bansi nze nsula mu ggulu wano nsulawo lwa Mande ekiro kya jjo nakomyewo nabadde nfukamira bwe nti okusaba nempulira oluggi nga lweggula nempulira eddoboozi nga liŋŋamba pasita nentunulayo bwenti nga yeye ani Yesu malayika 3 ne zibuuka mu bbanga ne zijja malayika Gabudyeri n'empeeka kati waliwo best friend wa malayika eyo nejja negigamba vaayo omumenya nenvaayo bandeetedde ku mugongo paka wano komaawo ate nabadde nkyali awo amata ne gayiika nga gava mu ye sebo
ebyo byogere naye tomanyi tugenda kutunga kenaza kuzina emizigo tugenda kulaba sewo tugenda kulaba